Ebyokulonda bikedde kunyweza bakakiiko k'ebyokulonda akakedde okusisinkana abeesimbyewo bekawandiikira olw'okukuba enkungaana ez'abantu abangi kyekagamba nti kikontana n'amateeka ge gassaawo ku banoonya akalulu ge balina okugoberera. Betutegeddeko akakiiko k'ebyokulonda bekawandiikira ku kutyoboola amateeka agatangira ssenyiga kolona okusaasaana kuliko Robert Kyagulanyi Ssentamu akwatidde n'upu bendera ku bukulembeze bw'eggwanga muna FDC Patrick Oboi Amuriat abaka ba paalamenti okuli Peter Mugema owayiganga munisipalite ne minisita Alina Kyeyuneka Solo owekyotera okujjako abaka ba paalamenti ababaddewo mu buntu naye abeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga basindise basigire nga Kyagulanyi Ssentamu asindise ssente be wa NUP mu Buganda Mathias Mpuga Medard Segona n'abalala ate Amuriat n'asindika munnamateeka wa FDC Julius Galisonga ky'okusindira ku basigire bano bategeezezza ng'akakiiko k'ebyokulonda bwe keetaaga okusisinkana Kyagulanyi n'Amuriat mu buntu era Kyagulanyi enkya wakubukereza nkokola bw'akakiiko k'ebyokulonda nga tannagenda mu bugwanjuba bwa Uganda okunoonya akalulu. Ensonga tuzoogeddeko tetuzimaliriza ne tukkaanya nti pulezidenti Kyagulanyi enkya nga tannabagenda mu bugwanjuba bwa Uganda Western Uganda kusaawa satu zennyini tugenda kubeera wano mu kakiiko tubeere ffenna. Ensonga ezo buli omu azijjeyo bukuukubira tuziwuliziganye tuggyemu ekisingako obulungi ekinaatwala kampeeni yaffe maaso watali kutaataaganyizibwa. Ye Amuriat bwe twogerera ng'ali mu bitundu bya Kalamoja wadde ng'abadde asabye akakiiko k'ebyokulonda kamuleke ajje nga 19 omwezi guno alagiddwa okujja mu buntu ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno. Munnamateeka wa FDC Julius Galisonga ategeeza nti newankubadde nga akakiiko k'ebyokulonda kakalambira ku ky'okusisinkana ng'abantu abasaamusanvu mu nkiiko ze bakuba kyokka abeesimbyewo tebalina bye bagaana abantu kujja mu nkungaana zino nga n'obwetaavu bw'okwambala masiki gavumenti y'ekuba endobo bweremerera okugabira buli munnayuganda masiki zino. Kaakati masiki ezo tezibaweebwanga baagabako mu bantu batono wano e Kampala abantu mu byalo tebaziina kati ate bw'okiteeka ku kandidaeti nti laba ng'abantu bagoberera standard operating procedures nga ezo standard operating procedures kwe kuli n'okwambala masiks ate ng'ezo masiks temwazi wa bantu ndowooza oba olimbye. Minisita era muna NRM Haruna Kyeyuneka Solo eyakuba olukungaana gye buvuddeko bw'abadde alabise ku kakiiko k'ebyokulonda omuwendo gw'abantu abangi ogulabikira ku mitimbagano agweganye. Kakati era bw'otunulira abaliyo mu mitingi eyo olaba nti nze abantu be nali mpise baali mu tenti kakati ndowooza bano abalala oba amasanyalazi gaabakuba ne bajja naye abantu be nali mpise baali mu meeting basole baali mu tenti n'olwekyo naye ate kyendabye wano ku vidiyo si kyendalaba eri wano ndabye abantu nga bayitirivu nnyo ezo teka twetaaga obutaziteeka mu kibuga netuziteeka ebbali nga ku ttaletale eyo kubanga kakati bw'ojja mu ttawuni ate abantu bangi bajja bakola ki nga bagobya bw'otayise. Ye Peter Mugema amanyiddwa nnyo nga Panado omubaka wayiganga munisipalite atutegeezezza nga bwe batayita bawagizi kyokka n'enkola ey'okusosolamu ng'amateeka gano gassibwa mu nkola esaana etunulwemu. Naffe tetubayita buyisi naye bajja okusinziira omuntu waabwe gwe baagadde ne baŋŋamba ntandike kola nga Museveni nti mbeere mu motoka mbakubirengako jjambo ne mbagamba ekyo tekisoboke kuba ye abadde mu buyinza okumala ebbanga bamumanyi okujjako nga tebaagadde nze mpite okugezaako ndabe ekinaabeera ekizibu naye abasoga baba bangi babagadde omuntu waabwe bajja bungi nnyo n'ate electoral commission tenabakugamba ku kaguta wadde okumuyita naye ng'ate naye bw'abazze eyiga ngobawa abantu bajja ku nguudo nja kunyumirwa nnyo nga naye bamuyise pulezidenti wange nga bamuyise naye bamugambe ku byaffe nti alimitingekoko abagenda eriye. Okusinziira akakiiko k'ebyokulonda ensisinkano eno okusinga badde tunuulidde nnyo abeesimbyewo okulabikako mu buntu newankubadde bakiikiriddwa abakiise abantu abazze ku lwabwe tubadde tesobola bagobera wabweru wabula tubasisinkanye era ne tubategeeza nti twagalira ddala okwogera n'abakandidaeti kubanga waliwo ensonga enkulu ze twagala okutwalira ddala n'okuteekera ddala ku kandidaeti gwe twasunsulamu. Kinajjukirwa nti abeesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga baali baagaana okuddamu okumalira ebiseera byabwe mu nsisinkano n'akakiiko k'ebyokulonda ke bagamba nti kaafuka kyesirikidde ku bitongole ebikuumaddembe ebibalisa akakanja nga banoonya obuwagizi. Yuda Musisi, BBS Terefayina, Gambuze mu ddiiro lyo.